classic wine. Oh my God. Oh, obokunywa nga buno bukwagaza okunyuka nga bukyali. Banange, kale katuyengereyo maaso. Mwana mlenzi Sam. Yeteeseteese okubanga tuwa music omulungi n'abayimbi bonna nga wemba kugambya bonako olwaleero. Ngenda kubanga bonna bonna bwente omba kutuusa. Kuno mbajjukiza program ya Sumulula. Gye tugenda okubeera nga tusumulula ennaku z'omwezi nga 3 mulumu Agosto guno mwezi gwe tulimu. Ye Monday eyeetandika egenda okujja. So mbasaba mwenna mubeereko kuva ku makya ssaawa zigenda kubeera nga ssaawa emu ez'okumakya okutegeda ku ssaawa 3 ez'okumakya. Tuba wadde package nungi nyo eba zuku saa kubatandikira olunaku kitegeeza tuba ne suubi mu program eyo ntibyo nabye tugenda okuba bya kyasinzo okuba ebirungi so mweteketeke bulungi nyana kuzomwezi nga 3 mulumu sumulula program regenda okutandika egena kubanga ekolebwanze kama kwogera dana nabatanzi ata omne mwana mlenzi Simo Simo lulenzi ru Simo rangambi dana utasaka lulenzi njakunja kufulumya studio kale lulenzi ru Simo renjo kubanga nkola na rokale ekambaze yo muchamuka mudira yo toba ku BBS refina get him us. Daudi Bugema. Genius pose. Whoa. Yeah, yeah, yeah. Kalimbere tachuka. Akudulira mugambe no yakuchijanya mwatulire echo chijja kokwa zemba na byeko mawera kamunange balire simbi akati abo banjo mutwalo ebuzira tukayo ebintu byenseno bwe biva basaba tebive masangamu olide bovero musinga mudulira muleke mizani ya mukama bweva bwatyo bwakola ebintu bye mbeera gy'olimu ennungi ekyoliya givaamu todula wamayimba nange katonda wabanakuteyebaka bange katonda wabanakuyalabirira enfuzi omulimu bikaye nandiro lyankae obufumbo bukaye emikwano gigenze katonda wabanakutasumakira baba wetotyambeera katonda gyali kabaseke kabajerege kale kale chota Daudi Bugema bino bigamba nkwaweddemu essubi munange tewekubagiza ebyo byansi bibaawo kaseera bonna beweegomba kimanye bambi baliko nga gwe embeera ne bwebaamu okwenyigiriza kwenyikira nange Mugema akugamba binje binyiga ku mutima nange Mugema abagamba abinje binyiga ku mutima olaba ne bwebeera leediyo abalemesa bagendayo naye nze wengumira we wano ye Katonda w'abanaku mbwabanga yerooya w'omwavu nange tagenda kunsula akatonda w'abanaku teyebaka mwebale katonda w'abanaku yayamba n'essaamu okujja wali bubi kati oli bulungi katonda w'abanaku teyebaka mwebale katonda w'abanaku yayamba nange endongo yagaana naye ndya ku mmere kale kale wano jeni bamubako bawe nakaba okusuula enjuba kabuli kadala janakimufudde twamusasira naye katonda w'abanaku tebakakiro ane jeni yamuviirayo ebintu byakyukira jeni kati alirandani namwe kyembagamba leero gyebizibu tobiwagabu biwe katonda w'abanaku atali akoze akulwanire akatonda w'abanaku teyebaka baba katonda w'abanaku yalabirira enfuzi nga nze omulimu bikaye nandiro lyankae
Ngomufumbo mukanye mikwano njigeze Katonda wamana kutuyibaka Katonda wamana kutuyibaka Akwezo tiambera katonda jari Katonda wamana kutuyibaka Kabaseke kabajereje Thank you very much. Amanya gange nze Daudi Bugema. Basebo ne banyaba bali ku TV abandaba. Twala omukisa guno. Olw'okuba nti mbadde mumaze ebbanga ddene nga temwondabako. Naye mbadde mukosefu kosefu. Yesu wangenda kuyimba obuyimba bubiri bwokka. Naye kano akayimba ke ngenda okuyimba. Sebo wa kamera ntunuzaamu kamera ndi mumpi ngenda kukakkana wansi. Nkaweereza bamama b'eggwanga mwenna gye muli okusingira ddala nkaweereza namwandu mutyaba ekaalwanga kaliisizo ne nkaweereza Naalongo Kayanja emanya kifamba ne nkaweereza maama Daudi Bugema ekyotera kya mpagi na buli muntu yenna ayina maama we nga yakuvaako Musabire awo mule mirembe ogwe gwagwa kuba yakuza Sample that you Ahehe Nitwana binti teyatoka ka Kale kukatono kemfunye kano Mama wangenzi zemkwe baze Mambi watu ya nanyo mami Mumbera yoku tukuza Echialo chase kanga Nete watu duka Wabona wona na fe Ngadadi ya genze Ofundanga konti waringo kora nita Walimuchara morimi Mami yote tenkanyo Nofungiza tubobolo nji Wepi gata gata muche chingapisa mama Daloli muzira wange Wachiri nja kulialoni Mami kusanyuse Mama wange Kuwechi mama kuwechi mukwano Mama Akante tenkanye kulete dolye Oli mukwano gwange nze kwe manya tajuka buli kaseera Abalala ne bwe babanga befuti Gwe tumbangamu Walwana makazi nga chokova nze sobe Wasakane mmere ngolwanira nze kule Bani twamutunda Chapati twazitunda Endagala twazitunda Nenkwezo twazitunda Ebyo bwe mbijjukiramu gwe mukwano kumbuyanya Nonya kye nkuwabu Mami kinguze nze Wakiri nja kulya loni Mama wange Kuwechi mama kuwechi mukwano Mama Kantete kanye kulete lulye watu ya nanyo mami Kuna ina mama akayimba kakunyumire Alivawa alikuncha ya mami Muwendo chi gubalimpa mamba Kulie morufi na irasinza Mami sichisovola Ono anire ntalo avala nazevata sovola Oteka yomu gongo neva kuwa kukue Nebwa aliva mukazi ngatomo simye mama Ida talifu katonda mukama jenkusaba Buli katonya mbengako Mama wango mukume Yesana jensabe kitange Ayi mukama katondo muloji Nsabira mama mabegwanga bona
oba womukisa oba taso obubenje balebe ku bazzukulu baabwe. Mama wange, kuweche baba, kuweche mukwano. Mama, akantete ikanye, antete ikanyeze. Onyete kuchayi, onyete kuchayi. Mami kapane yori mubinyo nawe. Yango imbe. Sebo soko imbira abantu. Tebali kuwana mama. Bali na choice we mogera bya mwendi bafandose.